Okay, right now tuline lawyer owakabi sagala mwanjula agena soka atwe yanjulire tukwaniza nyonya kale nyabo nze Shamim Malende ndi lawyer kumanida and kampala advocates nganze mubako mchalo wa Kampala district yaddako 22 mugomo abasinga obonje basenze kumanyira mu people power kubena anti ndi munamateka abolereza abantu amanyigirizibwa nga tebalina mwasirizi ate era ndi omu ku bannamateeka bakyagulanye tukoze emisango mingi nnyo gye tumaliriza egimu ku jjo aba boda boda abaali basibiddwa twasobola okubajjayo ekitalya omusango gwa mbaka kyagulanye ogumuza ku stage twagukola ne gugwa tulina emisango mingi nnyo egisukka mu misango bina gye tukoze naye nga ate era tukyagenda mu maaso ne ku makyagale tukedde ku poliisi ekibuli ku nsonga z'emisango gy'abazonto bizonto naye Gerard Kiweewa naye nakyo tukimaliriza ya okubeera nga tuvuddeyo kakati nga ovudde ku kyokuba looya twagala kumanya Shamimu yani Shamim Malende mukyala munna Uganda mukyala zaalibwa Jamal Ahmed Sebuta Malende Kawempe Shamim Malende mukyala yeddira mamba akabiro muguya Shamim Malende omukulu w'ekikaawe ye Gabunga atula buwaya Shamim Malende ekijja kyabwe kiri mbuwaya enakawuka tuziika ekawempa awo kuba wensibukira ddala bakadde bange we bali ne mama wange jali ya nasuna wamu ne bamaama bonna hajjate ekawempe ate era tuziika ne ku Kyaddondo era jjajja wange Amoli Malende we yagalamizibwa wali kampe muziri mu secondary school Shamim Malende mukyala musiraamu Shamim Malende munnamateeka alina ofiisi ye Malende and Company Advocates Shamim Malende asomedde mu buli mbeera yonna Shamim Malende ava mu family eri moderate singagga ate era si family eya esemberayo ddala wansi naye nga family gyakuziddwamu ye family esembeza abantu bonna ye family ekolagana n'abantu bonna tebayawuddeyawudde mu mawanga tebayawuddeyawudde mu madini nga tebayawuddeyawudde na mu mbeera zaabwe ez'ebyenfuna Shamim Malende awoza emisango egya ssente n'emisango egy'okuyamba abantu abatalina mwasirizi nga bwe nakugambye Shamim Malende mukyala aliwo ku lw'abantu bonna era Shamim Malende azze okwesimba ku kifo ky'omubaka omukyala wa Kampala district okusobola okugaziya obuweereza obw'abantu bw'abadde akola okwongerako eddoboozi ery'obukulembeze asobole okubeera ng'ayamba abantu be Chota tubulide oli mufumbo. Shamim Malende sinonya naye ngensonga z'obufumbo bwange n'ebisigadde zo zetaga programu namba ya sawa nga namba nga sibu n'obudde obutono. So iyo ensonga kugira mbula mbugazi yetaga programu yayo yokna naye nge kibaina okumanya. Twagala tubulide ko experience yo ngo oli mu court nga wakafuka lawyer. The experience in court. Experience je naina mu court esokera ddala kwe kumanya nti ebiseera ebisinga amateeka ge tuba tusomye mu bitabo eno mu practice oyina ogateeka mu practice naye bikyukamu practical aspect of the law ne theory nti client kyali interested in si kumanya nti omanya amateeka mangi nyo oba wasome bitabo n'obimalayo n'ofuna masters n'ofuna PhD n'ofuna honore kwegamba client kyali interested in the results bwafuna ekizibu kye nga babbettakalye nga enkya omuntu agenda kulitunda yayagala kumanya nti looya yannyambye n'ayimiriza ettaka lyange ne batalitunda tayagala kumanya bitabo bingi by'oyina kye kimu ne mubukulembeza ebyobufuzi omuntu gw'okulembera ayagala kulaba nti babadde bamugadde edduuka lye omuyambye etyo kuba nti abayingayo ku biseera n'asasula nga tebamugadde edduuka lye omuyambye etyo okulaba nti amateeka agamunyigiriza gakendeezeddwako n'atanyigirizibwa nnyo ekyo abantu bagala result so ne mu courtroom first experience yange yali kwekyo nti practical experience practical eyawukanamu ne theory abantu bagala results gwe nobona omanya amateeka gonna okuva gulu paka gye gasemba naye nga tosobola kufunira client result oba obwamateeka oba bwakumenyera bwerere n'ekira kye nayiga nti abantu bangi nnyo abali eno ebweru nga beetaaga obuyambi bw'abannamateeka nga tebasobola kusasula yadde ng'eyo mu law school we mba musoma babagamba nti mugenda kubeera nga musoma services zammwe za kusasulira naye olina okufulumayo ng'okimanyi nti eno mu practice abantu mangi abatalina mwasirizi so olina okuba ng'omutima gw'omugufu okuba nti osobola okuyamba ku bantu abatalina ki abatalina mwasirizi kakati musango ki gwe wali ogenzeeko mu kooti n'olaba nti guno kataba ku megge musango ki ogwo omunene gwe wali ogenzeeko n'ogamba Omusango gwenjagala okusooka okwogerako guli latest na nnyo omusango gw'okuzza Bobi ku stage okuddamu okuyimba gwakyale nga extra concert gwawaabibwa
ngaguyitide de mayaga architects ne bajjo ku trade twakola ne road mayor Elias omusango ogwo engeri je gwali mu nyo politics ngakuliko ne influence ya police oba bakulembeze abatiika mu butufu twagukolanga line zone ezamateka tulaba nti gwina kumanga fetu guwangula denga tension eri mu gwanga iyo kumanti chagula ntaina kudamu kulinya ku stage nga tugamba omusango guno tunaguyitako obanedda naye mukama yatuyamba abalamuzi ne barulinga nabe nsonga babala nti amensonga zona zali clear tibali bamenya amateeko gamanti olitaina buyiza kudda ku stage so ogwegumu ku musango gisobola kujja mbongo wange kubanga it is a landmark case okukirizo mbako kudamu kola chi okudda ku stage mpozi no musango bala musango naino gwalimo bamulekwa bwali bwana buto nnyonyo nga muzadde wabwa afudde naye nga bulekedde amayumba nabawo omugagga eyajja eyosaidi mu kawempe n'abeeranga yagula ekifo ekibaliranye n'ayagala awambiremu n'ennyumba z'abamulekwa ezo ye ateekewo geeti ateekewo ekkubo eriyingirewo mu aisalandi kuruza omusango ogwo gwali muzibu kubanga abantu abaali baagala okutwala obaali bamaanyi nnyo nga balina n'emmundu nga balina ebintu bingi naye ng'ate buno obwana bumulekwa jajja ono jajja yasigala yali abulabidde eyantulekako ngalo yo okumuyamba nga kizibu nnyo okufuna justice mu musango ogwo okusinziira ku mbeera y'amaanyi yali eteekeddwawo naye mukama yatuyamba nanoonyereza omusango naye guli saakinga bulungi ne tumaliza nga tugwangudde omulamuzi n'agamba nti toyinza kubeera nti olw'okubanga ggwe oli mugagga waguza awaliraanye abamulekwa olw'okubanga olaba nti baana abato olowooza nti ojja kumenya ennyumba yaabwe gye baabalekedde gw'oyisewo ki emmotoka yo so omusango gwe ne tuguwangula awo wenyini twagala okumanya ki ekikufuula looya ow'enjawulo ekisookera ddala njagala kuuploadinga buli looya kyonna kyakola naye kyensinga okumanya ekisinga obukulu era mu society ekyenkolekitinze nti bannamateeka batono nnyo abasobola okwewaayo okuwolereza abantu ku bwerere nga tebalina kyebafunamu yadde transport nga nazo gwennyini ate kuzookozo waze wakolako ewalala z'olina okukozesa okuteekamu n'omanya nti ofunye fayire eriko ssente emu katugambe nti ya miliyoni 10 naye ate n'okola fayire endala 15 za bwereere ng'ate ssente z'okoze kuli z'olina okugyayo ofiidinga eno otambule ogende okoma olumu ate bowolereza owe ne ku kyemisana bali kuba tebajja kubeera ku kkooti ate basiibe enjala kati eyo challenge y'amaanyi teri common mu legal profession era kubanga omuntu asoma amateeka nga bamugamba nti gwe mulimu gwe ogulina omugaggawaza azimbeko ennyumba agule emmotoka y'ebbeeyi ayambale ne suuti ez'ebbeeyi kaakati okumugamba nti kola files 15 oba 2 nga twali kitongole kiwa buyambi nti tebakufandinga emabega si kintu kyangu so ekyo kinfudde ow'enjawulo era nkyenyumirizaamu naye ng'ate nze saakifuna kuba nafuuka munnamateeka kuba navadda ng'embeera zange zaakugezaako kubeera nga nnyamba abantu abanyigirizibwa kati bwe nafuna profession eno neesuubiza katonda nti nina ogikozesa okubaako obulamu bw'enkyusa eri abantu ababwetaaga ekya ssente kireetebwa na mukisa katonda yagaba omukisa aho wennyini ki ekyakufoosinga okuyingira politics obwalooya wabusudde n'oyingira politics okubeera munnamateeka oba okuyingira politics kikuyambako bwangu buyambi kugaziya buweereza mu nsonga z'amateeka kati ekimu ku bindeese mu politics oba ebyandita nkizudde nga eno bwe nkoza amateeka naye eno mu kukola amateeka ga practicinga neetaaga eddoboozi lyange ligaziwe ku bizibu ebingi bye ndabye mu judicial system ne legal system nga implementinga nendaba nti governance issues oba obukulembeze obanga bulimu ebirumira bingi eno mu kuyamba abantu ne wansi mu kkooti olumu okaluubirirwa kati nga kinkakatako okuyingira politiko ekisaawe ky'ebyobufuzi okontributinga ku governance ekyuke n'amateeka eno agatuleeterwa ffe tuteeke mu nkola mbere nga ngakontributingako nteese ku kyentegeera nga ziye n'obuweereza nga n'eddoboozi ly'abantu lyenzigi eno n'ebizibu byensanze ku kkooti ne mumapoliisi mu kuyamba abantu ne mu ndagaano ezikolebwa mbitwala paka mu paalamenti ne ndaba n'amateeka ageetaaga okukyusa eri ge naatandikirako motion ze naateekayo mu paalamenti nti bino byetaaga okukyusa okusinziira ku experience gye nfunye naddala mu kuyamba abantu baffe bano abatalina mwasirizi kaakati lwaki mu byonna byonna walondawo ekibiina kya people power waliwo ekibiina ekirala ekiri mu ssente oli osobola okujoyininga ekibiina ekisinga ssente ekiri mu ntebe lwaki walondawo people power mu biina byonna kati ekisookera ddala people power eri inclusive yali ereeta abantu bonna egatta bannayuganda bonna mu mugendo nti ffenna tuli abantu omuntu omu ffenna tuli bannayuganda
twetaaga nkyukakyuka ya mirembe nga tetweyawudde mu bibiina byabufuzi tweyawudde mu ddiini na mawanga eyo yemu ku nsonga eyansikiriza ensonga eyokubiri kwe kuba nti tu preachinga politics ow'okusonyiwagana n'okuzza eggwanga lyaffe obuggya temupiwa paa tugamba nti ne bwe tuba tukutta obukulembeze mu 2021 twagala tusonyiwagane ne bannaffe bano nga bamaze okuva ku wali mirembe bali ebbali tetwagala kubakuba mayinja tetwagala kubatta tugamba twagala kubayigirako oba bo batuyigireko balabe nti eggwanga twagala etambuzibwe bweriti naye basigaze ligase yaabwe tetugenda nnyo kumbukulembeza kusigala ntusika mugwana kukola revenge twagala kudda mukutereeza Uganda yaffe we waso batutereezeewo so ensonga ey'okuzza Oluganda nayo yansikiriza nnyo bwe najuwulira nga mpyo power emu ku bisoosowazibwa n'okubeera nti generation ey'abavubuka gye tulimu eya digito abavubuka balina okwetegeerera guno mulembe gwabwe abeetaaga abakulembeze bannaabo ababategeera abakulidde mu society nabo abategeera kati ebintu bwe bitambula be bagenda okusobola okubakola ki okubategeerera n'okumanya nti omuntu bw'agamba nti akatale kakajja emirundi 12 oba emirundi 6 nga omu ku bayinayo w'Oluganda oba ye kali kayiriddemu ng'ate yali mu kifo ky'obukulembeze asobola okutegeera ow'akatale bw'alumizibwa so asobola okuteesa obulungi okubeera ng'amuyamba so people power movement abo n'abantu yabaleeta wamu tesosola oba wasoma oba oli wa ghetto mwenna mwenna muba kintu kimu bwe mbeera mu people power mubeera mwenna mufaanagana era mwenna muwangana ekitiibwa ku level zonna ekyo nakyo kyali kino kuba nali nkyagala nnyo okubeera nti abantu mwerabira mu classes ne mwerabira mwenna nga bannayuganda mu abalina kkoze efaanaganeemu ate nga mwagala okugyako obuyinza amukozeseza emirembe n'amaanyi g'abantu kikyogenda okukola ono mubaka kyatakoze aliko kwa women MP sijja kwogera nnyo ku byeŋŋama nti byatakoze naye ŋŋenda kwogera ku byensuubiraze bye ŋŋenda okuteekako essiira byenda banga bikyabulamu okusingalira embeera abantu mwe bakolera working conditions tulina issue ya KCCA okubeera nti egobaganya abantu ku nguudo ekitandibadde kibise ng'ebadde ekireese mu nkola ennuŋŋamu ng'etaddewo n'emitendera nga tebataddewo na lukongolo nti gwe basanze ate bamusindika luzira omuntu atunda emyembe gya 300 wewaki omusindika eruzira okumala emyezi 6 mbu yawadde atunda mu kifo ekikyamu aga amateeka bwe gatugeetaaga okukyusa KCCA bwe bagamba nti ebawa ba hawkers license ezigabirawa nga tennaba kubasiba kubanga tebalina we bazijja kubana abanyinyi tebana gazetinga bifonti bino byebigenda mu street vendors obagenda okukolera naye ate babasiba nti bakusanze otundire wantu nga tulina license ebyetaaga okutunuuliramu ne lisa ejjoji ne twongera okutereeza lwaki oyokya ebintu by'omutembeeyi oba omusuubuzi yenna mu bukooti oda egambye bwe bintu byokyebwe uganda ngaganya okutuuka okuba nti eyokya emmaali y'abantu lwaki tweguza ebintu by'abanaku olw'okubanga birudde ku polisi ne biriwo abantu netuka kakati bifuuse byaffe tubyeguze tetusobola kufuna alternative ndala ziyamba famire zaabwe bo tetusobola kufuna mediation cause nti oba osanze omuntu mu kikyamu omuntu atasse muntu muyinaegerera gye musobola okusolovingamu ensonga eyo ngomu temutute luzira buli musango ona gwetaaga kutwaza muntu luzira bamukomera ebyo twetaaga okubikyusa aba transport system abantu abamakanika abakanabe baani abantu abasuubuzi balina ebizibu byabwe bingi nnyo baforeinas okuba nti bakolera mubifo bimu bwe bakolera bo nga bafuna tax holidays balinga tebafuna renti eyeekanamye buli kintu kyonna kiriga ddibengalye ensonga ezo okuzoola bannayuganda ze boogerako ne bannakampala ezitatunuuliddwa oba ezitannakulwako ezo wengenda okusinga okuteeka omuki omusinze naye nga waliwo issue ya ownership mu kampala baani aba owninga kampala leases mu kampala zigabibwa zitya ne bagamba nti kati eno liizi ya wano eweddeko omuntu omulala yagitwala kiki kyebatunuulira nga liizi omuntu omulala tannagitwala era abaddewo lwaki bagobaganya mugobaganya oba abeera agenze omupya ayingira ate kubanga twagala bannayuganda ne bannakampala babeere ne siteeke mu kibuga kampala babanga bannayuganda era nga be bannakampala ebintu bibeere nga biri feya ate ne ba stakeholders balina ebizibu byabwe property rates ezawaggulu ennyo ezibasusseeko ezibalemesa loans eziri ku interest rates ezawaggulu ennyo byonna byetaaga okutoga buli gurupu erina ebizibu byayo byetaaga okwadressinga nga tukomyawo honorable oli ready okubatolinga n'abalala bazeekubwa MP Kampala nga pia ne fulufiga ja sera nyanzi nabalala oli ready okubatolinga nabo anti che fegano gabagaita manyi gabantu buli muntu ayagala kujja mu race kubanga mu race no muntu atanaiga kutambula solo gana nkangeze ko nkole ki tambule tetebayiza mugamba nti ahagwe tojja kuiga kutambula kakati ne mu race buli muntu ajje awulira nga ayagala kubanga mu competition tebalina gwe bagobamu naye ekimale akagoba mu gundi kyekyokuba nti abantu bawe bataddewe basonze bannakampala
bete gerera ba na Uganda bete gerera baba genda kusenge jabantu bonna baziba gamenti okusinzira kono byakoze okusinzira kubye tulaba oni yagenda okusobola tuchikira mu generation yenu kubizibu byetulina so buli muntu abere mu kalunze simugana naye nga nange mwendi Shamim Malende atenye chimanyi era ba na Uganda bayogeddedda buli wotambulo kiraba Shamim Malende people power awo yabadde tuyambe abana bafuna yabajja mu makomera kubwerera awo yabadde akole ebintu atulazeko ku example wa action si wa bigambo bana Kampala basaze woda ennaku zezibula yo bubuzi bakoleki baberenga batika nayinga Shamim Malende ekifo ya kituddemu dda tulinze bulinze kola ki kulayira nayinga bantu bajje babereko mwanga nokubera mu computer okubera mu kaluku balotingo likowe kana kyate kibi bajja kwekwasa nti yaliko yekka leka bonna bajje bakubereka kalulu bonnanga kwebali mu mirembe ate malemba sike mu mukono kubanga kulika baina ideas endala tezo tusobola kubera nga tukwasa ine bagagwe kwata ka department kali okole wano kubanga ina attribute nungi bwe awo enyini sanyazo mwayo kagambo ki sanyazo kubanga sanyazo twamla banganga jam people power gone sanyazo mwina kwata ganachi ekisokera dala njagala nnyo okubera nga ensonga eziruma banna Kampala zenkulembeza okusinga personalities nze fetufe mu people power to believing anti ekisinga obukulu kukulembeza ensonga eziruma banna Kampala so si personality chi tize enkolagana yange Shamim Malende ngagenda okubera mpaka wa Kampala district chimanyani nokolagana neba MPs mwenda nkolagana ne atayinzi puli yande Kampala bagala kongera gisalamu naye kati sofani naba baka mwenda naba mayors batano ninaba LC1 chairperson kafukunya ninaba kulembeza mama dini ninaba kulembeza association zisenjalo mu Kampala esawe ne kibuzo kyandi badenti osubira kolagana otena bakulembeza bekibuga abenjawulo okubera nti bwoma zo kuyita mu kuwoma ne MP otuso obukulembeze ekyo kye kyandi badde kibuzo sagala ku discussing personalities kubanga manyi kibu nti buli muntu aina omunafu we ataina ne strength ya solo kola naye kisinga obukulu no leadership abantu bagala ani agenda okugusa ensonga ebaletera enchuka chukambula moyo ekyo Shamim Malende yagenda chikola bana abalala bagenda kuwerekerako era bajja kubenga amagezi tukola ki era bwe naba maso kuingira mu government yanga nga ndi muku mwane mpi Kampala era ojja kulaba press conference obolabe ti aba abantu batudde nabo ensonga tuga matikati bana Shamim abagamba department yali kola ki kubanga fo bukulembeze bwa fo bwa kugatta tetuli wano kola bato na kubera tuwe yuza bugamba kibo wabalonzi bo abalonzi bange bagamba kimu nti bidi abiri mugumu akagwanchuka chuka mulonde Shamim Malende kumane MP Kampala district mulonde chagulanyi senta mu kwa president muchu saba kulembeza tubega yiride muchu saba kulembeza kubitenda jo no kuva group aka wansi amanyi ga mgamanyi nyoga subira kuchuse gwanga linoka twali lutalo lunalo kozechi lubaddewo fenga people power chocha tukiriza mga national entity platform tukugama nti akamane dokagenda kuba manvuli buli wosanga manvuli tikinga buchi ojja kubanga dobozi lyo olitegedde tiligenda kuyitamu ebya bikuluma nebyowulira ogenda kulanga bikoleddwako kakati honorable onako olutambuzo otya olunaku ndende kumacha olunaku nkerera ddala kumacha sawa 10 kitundu nensale ekiro paka sawa nga 11 ya eswala yekiro 11 onekola ku mirimu gye wakajonna jonna kumacha zigenda kwera saba 12 nga mazo kwesetting nga mfulume ka saba 12 nda cha 15 sawe mu mandi ku mulimu nenkola awe mandi na court session nengena nenji kola emba sina court session ine kola mirimu gya office jonna jonna nene nina mu appointments ezo singanira mu abantu nina mu buddo bwango obumula nyenyo kamangu nkera ate ne bakamangu so chengeza kokola kwe kubalansi ngobula mu atenga ne mu constituency ntambula okubena nga nkunganya ebirozo byabantu no kumetika groups ezenja ulo okumanya bichiddala byandi agadde bwe manna kaingira parliament yemba ntandikirako era byemba nkola so obulamu bwa kubalansi nga bu balances kicho singo okwagala muje mizanyo anze mizanyo jonna njagala buli kimu nkyagala naye njagala nnyo talent wise njagala nyo art oba music ali loko nebintu ebikoleddwa ebyange ebiri nacho ebyawano mbyagala nyo natural ebintu ebiri loko ebyange ebiri Ugandan oba music oba art oba drama anything Ugandan mbyamchagala nyo ngo omuntu ekiranjagala nyo okusoma time off quiet time
okubera ko mbuddo wange kubanga kinyabo kola self reflection, self evaluation, okwetereza n'okubeera nga mbaako ebipya byenjiga mu kusoma kwa buli bw'osoma ogaziyo okutegeerako weerowoozaako weekubaganyako ebirowoozo obaako by'okubaganya ku byebabadde bakubuulira n'ogatta n'obaako ky'ofuna muso njagala nnyo obuddo buli quiet nange ng'omuntu okubeera nga mbeerako njagala nnyo okuinteractinga n'abantu ab'enjawulo aba different classes kuba kinyamba okwongera okutegeera abantu n'okwongera okumanya nti buli muntu alina omugaso eri munne ebimu ku bintu by'ensinga okwagala era byentwala nga hobbies zange kiraabu biki oyinza obutansangayo nnyo okitegedde myaka etaano weerabawa kuva kati neeraba kimu nga mpeereza banna Kampala nga nafuka omubaka waabwe omukyala nga mbaweereza nga ntuukirizza ebintu ebiri mu manifesto yange n'ebintu banna Uganda byasinga okukaabira nsuubira okuba nti mu myaka etaano nja kuba nkoze tukoze omulimu gw'okukyusa mindset nga tukoze ebintu ebirabibwako ne bantu bye balabirako era n'abaliddewo bye balijjukirirako ba bye balikopperako kubanga mu 2021 tugenze mu kukyusa bukulembeze tugenze mu kuteekawo system empya abalako bagenda okukoppera ffe nga ba national unity platform n'aba people power abakulembeze abaddako mateeka bagenda kubeera nga bakoppa ku system mpya gye tugenda okuteekawo so nsuubira okuba nti tujja kumaze okusettinga liga seyo n'ekintu ekyo okubeera nti abantu abalala bajja kuba bakirabirako your best moments and worst moments nyo ekintu kyonna ekisooka bwe nnaachievinga ekintu kyonna nga result eri client wange nfeelinga fulfilled abantu abadde babasiye mu makomera ne mbafuna result ne mbalanga bavuddeyo nga bali basanyufu kimpa fulfillment ebeera very good moment for me yeah then moment endala gye nsinga okuvalibinga wembanga ndi mu mentorship banga nina abantu abakulu bentuukiridde okwako ensonga ze bampabula kubanga njagala nnyo okuwabula n'okuwuliriza so a moment eyo nayo njitwala nti it's a good moment kubanga ennyaba okuba a better person all the time nga ne bakadde bange nga ne ba mentors ab'enjawulo nga ne bakulembeza ab'enjawulo n'abantu bano abasembayo nga mpulira views zaabwe abalabibwa ng'abantu b'owansi abo kubanga abo balina ideas nyingi nnyo ate bakuzimba kinene okumanya olumu by'obadde tokola ki tomanyi kati ngaffe abali eno mu level nti oli legal corporate otula mu office okola naye bw'oba tosse wansi wena by'otasobola kutegeera naye okukamba mu bantu wano wansi kinyambye nnyo okwongera okukola self improvement okwongera okumanya nti they are good people okumanya okuba nti banzimbye nabo so that's also a good moment of course worst moment si basically nze naturally ng'omuntu abantu awali ebigambo sibira ndi action oriented ndi solution oriented bobera w'ekizibu kyonna ekibadde kizoba kigambo ndi interested nnyo mu solution mangu okusinga okulamentinga n'okubeera awo nenkaba nempola I don't do that so abantu wana waliwo ebigambo awo eyo teba moment nungi gyendi era nvawo mangu nefuna mangu solution eddako okusobola okugasa abantu n'okukola ebintu ebintwala mu maaso mu bigambo kimu wa bisatu ebisembayo eri bannakampala bannakampala mbakunga bukunzi kintu kimu ate olwedde bakimanyi kuba baasazeewo dda nti ekifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala district Shamim Malende Manvuuli people power national unity platform gwe muba mulonda president Kyagulanyi Robert Ssentamu eno generation tukikola mu mutima mubi tukikola ku lwa bulungi bwa Uganda generation eri civic taking obukulembeze buli muntu yenna wagenda okuba respected tukyusa obukulembeze ku limutendera bw'osanga Manvuuli tikinga ku ballot ki ballot paper ate bannaye muveeyo mulonde temutiisibwatiisibwa mbeera yonna vaayo gwe exercising emirembe tuli bantu ab'eddembe vaayo olonde nekira popo eri open ya buli muntu mujje mufune cards national unity platform just legal vehicle na ifena tusigadde tuli banna Uganda era bene banna fetu kyabaniriza bona tukolagana nabo bannange mujje tukwatagania mtu kyose gwanga lya fe mu mirembe ate tu respecting abakulu na buli omu nga bwe kiri ewa fe mu pipa pa eranga betu chipreachinga na buli omu woli ainako kyoli bako kyogaso yo muntu gola bagogo singako tachiwata agisabita bwinzo kubanga te wasoma nengo ina skill joli na jikozese okyuse kula mboya akuliranye yes okay tuyanze honorable